got to finish then we'll run it up. Leero tuli wano ku Kabalega Airport. Kabalega Airport eno eri wano ekintu bakiyita Kabaale. Mukimanyi bulungi Government of Uganda yateekamu esente empitirivu okulaba nti esima amafuta gaffe okuva wansi eyo mu ttaka. Ate amafuta gano gasima kulina kubaako ebyuma ebigasima n'entambula ennungi. Government nefuna ettaka lino, kino kyali kibira nga mulimu n'amayinja kyova lwaki bakiyita Kabaale. Government nefuna ssente okuzimba ekisaawe kino ekigenda kugwako ennyonyi ennene. Ennyonyi ennene ze bayita Antino 256 esitula kago nga wa ttani 600 mulundi gumu. Ennyonyi zino tezisaggwa Entebbe kubanga nnene nnyo, ze zigenda okubanga zigwa wano nga zireeta ebyo ebyuma ebigenda kusima amafuta kubanga bizitowa nnyo. Ekisaawe kino twakitandika omwaka gwa 2018. Kimaze emyaka 6 nga bakizimba. Emirimu gyakosebwamu ku lw'emyaka gye twamala ebiri ya COVID. Emirimu nga tetambula bulungi neyimirira, naye singa teyali COVID singa twakimala dda. Nemabega ne tutuuka ng'ensimbi tezikyawera bulungi kubanga esente zaali zigenze mu COVID. Ekisaawe kino we tutuukidde kaakati kiriko budget ya trillion 1.188 trillion mu sente za Uganda. Then ku sente ezo twakaspendingako 1.08 trillion. Obukadde esente za Uganda ze twakateekako ku kisaawe kino. Omulimu mugulaba, Runway mugirabye, eri Terminal mugirabye, the apron mugirabye n'ebintu ebirala. So far tuli ku 95% okulaba the first phase eggwa kubanga first phase gwe mulimu oguli expensive nnyo. Kati nga otumiridde wano ku Runway okugikola etwala ssente nnyingi kubanga bagitandika wansi eyo mu feet singa 30 nga bagizimba okudda waggulu. Bino yosinga nnyo okulya ssente, ate nekyasingamu tukosa wano price escalation ku lw'entalo ezaaliwo wabweru ne COVID. Ebintu byalinnya ebbeeyi kubanga twakitandika sementi yali ya $2,000 kati eri $3,700. Tusuubira omwaka ogujja omwezi gw'omwenda kijja kubanga kiwedde. Nje tuyise first phase okusaabaza kago ebyuma ebinene ebigenda kujja wano nga bitwala mu mafuta. Twasalawo tukiteeke kumpi naye basema amafuta nti ezo emmotoka zonna enene zanditambudde okuva e Kampala okuvaawa ziviire wano nga negenda straight. Kati amafuta gaffe gali kumpi awo tusima, ate wano wonnyini kumpi wano bagenda kuteekawo industrial park. Tukimaze ekisaawe tuli basanyufu nnyo kubanga ku lwa gavumenti y'NRM okufa ku bantu kubanga amafuta gano bwe gajja gavumenti ebyenfuna biba byeyongera. Ate naffe ekisaawe kino bwe tumala second phase egenda kuba ku passenger services kubanga eno international airport ejja kuba esaabaza abantu abafuluma wabweru w'eggwanga n'abo abatambulira munda mu ggwanga. Kati awo phase eddako okuzimba terminal ennene n'ebirala ebigenderako okulaba nti twetegekera bapassenger abagenda kubanga bajja wano abafuluma wabweru w'eggwanga n'abayingira ggwanga. Wano wetuli wano tuyina tourism attractions nyingi nnyo wano mu Bunyoro. Ate n'ekirala bangi bajja kubanga bakola business mafuta nga tebaagala ate okugwa Entebbe batambule ku kkubo ezo essaawa 2. Bajja kubanga bagwa no direct babere nga bagenda kukola emirimu gyabwe. Mulabye amakubo aga accessing airport tumaze okugakola. Kati tuli mu final touches n'ebirala tulina okutereeza okulaba nga omwaka ogujja omwezi ogw'omwenda ekisaawe kino tukigulako mu butongole. Juzi twafunako ennyonyi ejjo kitestinga, bajja bibalaga video muzirabe. Ennyonyi yajja kutestinga erabe ebintu bye bakoze bikana n'omutindo ogw'ensi yonna. Mujjukirako emabega awo emyaka 2 eyise emabega waliwo okulwanagana kw'amaanyi nga tugamba there is no value for money, ate nebimala nebiterera kubanga confusion yali eva mu bantu baffe aba gavumenti bennyini, naye twamala tugitereeza. Kyovera wakati omulimu gwa contractor gwakoze mulungi. Ate contractor gwe tuyina
ali expert mu kola ebisaawe akoze ebisaawe bingi mu nsi yonna ate n'omulimu gwatuwadde gwa njawulo na advice gyatuwadde era bannayuganda balina okuba basanyufu kubanga esente zaabwe zetukozesezza yadde nga yali loan naye era tusasula ate nga tusasula loan nga tukozesa sente z'omuwi w'omusolo tuli basanyufu okulaba emirimu gituuse wano ate tusuubira nga bwe mbagambye omwaka ogujja tujja kukomawo wano ekisaawe kino tusobole okukiggulawo kitandika okukola nga bwe tulinda okutandika second phase. Saawa zino mbagambe tuli ku percentage ya 95 then percent 5 ebulako okuconnectinga amasanyalazi wano okuconnectinga amasanyalazi ogatusa ku kitundu kino okuconnectinga mbagambe okuconnectinga amasanyalazi ogatusa ku kitundu wano then okuconnectinga amazzi ogatusa ku kitundu wano ng'ovudde ku mazzi n'amasanyalazi mulaba ne runway bali mu giguruvinga juzi mwalaba entebe twafunako accident ennyonyi emu neva ku runway negenda mu nsiko naye kati bakola grooving enyinzi bwe ziri heavy tesobola kuvaako n'ekirala ebisigadde bya technical munda masanyalazi mataala ebintu bwe biti electric okulaba nga babimaliza naye emirimu esinga ewedde n'okulaba ebintu bye baakola mulimu ene defect bagiddemu kati ye 5% emaze okusigala n'okuleeta ebigenerate ennene ebyuma ebitera kukola bicontrol tower ebyuma ebicontrolling ennyonyi naye olwedde order zatandise tusuubira eyo percent esigaddeyo okulaba nti ekisaawe kino kiggwa bakitukwasa tusobole okukikola. Waliwo ennyonyi ezijjawo nga mu kutestinga ne zigwawo bulungi ne zibeera nga zitama naye emirimu yesigaddeyo eya technical mpola mpola. Bwe tumala wano bwe tumala wano eno first phase tetulinda okuwaayo ekisaawe omwaka ogujja okwezi kw'omwenda atuleke tutandike second phase. Second phase tugenda focusinga nnyo okuteekawo ebizimbe kyandise terminal buildings yesobola ku accommodating abapasenja abangi abajja kuba bajja wano tetujja kulinda nti basooke baweeyo first phase tutandike second phase. Tuli mu kaweefube mu myezi nga 6 egijja tujja kubanga tutandise procurement ey'okutandika second phase. Saawa zino bali mu updating feasibility study bwe banagimaliriza myezi ng'ebiri mu maaso omwezi nga 6 tusuubira okubanga tutandise okufuna procurement okulaba nti second phase egenda mu maaso naye emyaka nga 3 mu maaso bajja kuba bamaze ng'abantu batambula internationally and domestically okuyita ku kisaawe kino ekya Kabalega International Airport. Twamala okugazetinga erinnya kati n'esiye eri mu kaweefube w'okugazetinga ekisaawe mu kitongole ekikwasaganya entambula y'omu bbanga ekyensi yonna ekitusuubira mu bbanga litono bajja kubanga bamaze okukikola. Second phase nyinza obutamanya ssente megaze totaga kati kubanga feasibility study yegenda okudetamininga ngetugamba kusinzira betwagala second phase ejja kwagala ssente bwezi kubanga na zino first phase twasooka ne tubudgetingira ssente ezitawera trillion emu naye bwe yajja mu price escalation ne technical advice endala tetugenda mu ssente zembagambye 1.188 trillion kati feasibility study yegenda otulaga kyetwagala ssente meka zetugenda okuba nga tufuna. Ekisaawe kino mukiraba e Uganda betuba nga tuzimba ebisaawe tufuna abantu abavudde wabweru mu Africa wano contractor avudde wabweru mu Africa naye contractor eno bwe twamuwa omulimo twamuteekamu akakwakulizo mu contract nti abaana bolina okukozesa 90% balina kuba bannayuganda kati ne tulekayo 10% aleete bano experts ng'abazimbye kiri ekyuma ekikontrolinga obwengula kye tulabye ye abaana baffe bafunyeemu nnyo bafunyeemu akasente wadde basasula bulungi ate ababadde basoma bafunyeemu skills okukola ebyamasanyalazi okukola bya air navigation na bino okuzimba zi runway naye of course skills abafunye tezisobola kuba garantinga okulaba nti nabo tubawo okuzimba ekisaawe kati gavumenti
tugenda kiteekamu enkola nga president yatuwa okuwabulwa abaana bano bobanga bafunye skills bwezi tubajjewo tubatwale wabweru bengere okubangulwa emyaka ejja mu maaso naffe tusobole okukozesa abaana baffe okuzimba ebisaawo bwe bitu kubanga science abaana abasomye course ezo mwebali bwe bafuna experience nga bano nga tubongerayo beeyongera okubanguka mu by'obuyizi bwabwe emyaka ejja mu maaso ojja kusanga naffe Uganda bwe tunasibanyesera ku science kusomesa abaana ba science ojja kusanga naffe tuzimba ekisimbe kino naye mulimu abaana oledde abalina bye bakutte ate nabo basobola bikola kubanga experience bakijje wano ne bagenda batukolera entebe mwebali abatono. You also ask yours, I answer to once. Wano tumanyi wetwetoolodde wabadde abantu bangi nga boogera nti kali akasozi kemulaba kandibanga straight ku kisaawe kyaffe. Of course report ezo tuzifunye naffe tukola verification. Kyekimu kye tulabye leero ngaffe aba civil aviation batugamba eyo ruutu yaabwe yenyi tegendayo. Naye of course ng'olabira mu security component of it nga bwe kali akasozi ate waliwo ekibira government bwetuli ate government terminal nga bintu byayo tumaze okiraba tukirabidde mu security angle of it kubanga omuntu ayinza kukozesa awo ensike emiti eri awo n'akasozi ako n'akola kyonna ekisoboka naye tugenda kitwala nga government tulabe kiki tusobola okukolawo watweddiza ettaka ne tulukalamu ebira kinakyo kisoboka naye kati ekyo tekirina okubeera nsonga kati kubanga ba experts mu government webali the Ministry of Defence, Ministry of Security and Ministry of Works together with our entity CAA kitugenda kyandolinga bena tukukulirawo ekisaawe tujja kubanga ensonga emaze okuba sorted. Then tutandise okurukutinga abakozi abagenda okukola wano naye bwe turukutinga abakozi tugenda kusosinga okuva ku CAA Entebbe tubaleete then era twongeremu n'abalala beturukurutinze kati bano ab'Entebbe bagenda kubanga bayigiriza bano abapya beturukurutinze naye sazo twogera tulina ba staff abava mu Civil Aviation Authority kati abagenda okubanga babeera wano nga ba taking over kuva mu contractor kubanga contractor omulimu gwa gukoze tweyanzeege. Thank you very much. Today we are specifically here to do our oversight role. Kabalega International Airport, which was formerly Kabale International Airport. Kabale International Airport was the project name because this is Kabale area, Kabale village. But later, through cabinet, we named it Kabalega International Airport. This airport, the name was already gazetted. Now the Civil Aviation Authority is working very fast to gazette the airport as per the requirement by ICAO. Those are the ones who manage all aviation issues. This airport, the construction works commenced in 2018. Today we are 6 years down the road. We should have finished like 2 years back, but there is that issue of COVID-19, which hindered most of the projects across the world. Those were like 2 years wasted. Workers couldn't do any work because of the sickness of COVID-19. But as we speak now, the works are in high gear and we are up to 95%. You have seen the runway, they completed, but now they are doing additional layer of grooving, such that it is safe for those big, heavy aircrafts. One aircraft carries about 600 tons of cargo. The ones going to carry the heavy oil refinery equipments so that they land here safely without any accident. You have seen the terminal. It is being completed. They are installing electricity lights and those other electric gadgets. Then also you have seen the firefighting area is finished. Then also you have seen many things. And also the 5% remaining includes the heavy generators which are going to bring to land the different systems, the mobile control tower which will control the landing, electricity connection to this area, and the water. Then also installation of a few minor equipments in the buildings. That one will bring it to 100%, and we hope by September of next year we shall be able to commission this airport to receive the heavy aircrafts which will be carrying the oil refinery equipments.
Then after that, we are doing the feasibility study to update it, to embark on the second phase for the passenger services. Because people would wish to land here internationally, we have a lot of tourism here in the Bunyoro sub-region. Then also those connecting to the northern Uganda, they would also prefer to land here directly. They cross through Masindi, they go to West Nile, northern Uganda. Even those will be coming for the oil projects and other conferences. So that's the viability of us having this international airport here, and it will be bigger than the Entebbe airport for the purposes I have told you. We know the contractor who has been here is not even from Africa, and he has good experience. He has done some other airports and other projects outside Uganda, even Uganda. And we gave him a clause in the contract that 90% should be our own Ugandans. And for the last 6 years, our own Ugandans have got money here. They have been working and being paid. And those who had skills have gained more skills from here. But however, the skills they have got cannot guarantee them that we should get rid of those people from outside Africa to come and help us to construct airports. But now it is our role as government, the ones who have got little skills, to take them for further studies. In some years to come, they also get the same skills like those who have been coming from out. And we shall take on that because Uganda is developing and we need to empower our own scientists. But however, there are those who had skills and have gained electrical skills, mechanical skills. They can do even without these other contractors from outside Africa. That's where we are now today. And currently, we are recruiting workers through Civil Aviation Authority, a few of them. And we shall also get those who are already in the system to come and teach those who will come, so that by September next year, we have people on the ground. Where we are, adjacent there is going to be an industrial park. And just a few kilometers here is where the oil wells and the oil refining is being done. So really, it is just viable that this airport was needed here. Our project has costed us 1.188 trillion Ugandan shillings. And so far, we have spent 1.08 trillion Ugandan shillings. Ideal at first, the money was not reaching 1 trillion, but what increased it to 1 trillion point something, one was the price escalation. By the time we started this project, the sack of cement was 20,000. But now as you go to the market, it is 30,000, 37,000. Then also, the changes in some of the designs, like maybe the tiling they anticipated, maybe water could go this way. Now with advice changes, those are the few things which has brought a slight increment on the price which we have invested here. We had challenges like 2 years back, you remember, when we came here, and that confusion was being caused by our bad people in government. But later, we harmonized and the project is moving on well. That's why you see now, there's something you can show the country and people can visit to see there is value for money. Even if it was a loan, of course, we got money, a loan to work on this activity at first. When the money got finished, we also used our own government of Uganda money in this current budget we are in. But this money we borrowed will be refunded back using the taxpayers' money. So it was just viable for us to closely monitor this project as Ministry of Works and Transport, such that we deliver the work. Even if we're using taxpayers' money to pay back the loan, we are paying for something we have received. I've seen loans coming, they don't perform well. But at least we see here. And by the time we come back in January, there will be a lot of change. If they showed you were standing here, the lighting of this airport at night, you really appreciate for the good work done. So far, the aircraft come and test all of these instruments here. It has already come, and all the tests have passed, which means the people are handling this project together with the supervisors. They handled it with care. They will give you that video of how the area view, both day and the night. You see, really appreciate there is good work. So this one goes all to the government officials handling critical projects like these ones.
we must handle such a projects with the heart of patriotism. That what we are doing is for the entire country, even after given politician, after given technical person retiring, the project should remain, because we have seen people borrowing money, the loans come, but at the end all money disappears. And now government pays back, paying for nothing. So we are happy for this, and we shall continue monitoring other programs and bring on board more both international airports and the regional aerodromes. Thank you. Tutagano mukimanyi bulungi gamala emyaka nyingi ba president bana gabalemerayo. Naye president Museveni bwe yajja mafuta bwe twogerera bwe kibanga rumonde tutandise okwatako agonda. Abamafuta fa babalwisa kubanga amafuta gengedde batugamba by 2025-2026 we were able to get the first oil ministry of energy bwe tugamba. Ate ne fa badde batadde ku pressure nyongo abagala ekisaawe. Kati bwe tumaze tukigulawo next year mujja kula ebintu nga birungi. Bannayuganda tebabalimba amafuta gyegali badde balimba nti amafuta bagasimayo dda gonna gaggwayo. Amafuta gyegali ate Ministry of Energy expert batugamba 2025-2026 tujja kubanga tugajjayo era mulaba tutegekera ebimu ebigenda kubanga bigajjayo. Ekyo kiragira ddala tutuuse ku lyengedde. Kati bannayuganda bwe tutuuka ku lyengedde obwavu tujja kubanga tumaze okubuwona kubanga sente zijja kuba zeeyongedde, tukole amakubo, tukole amasomero, amasannyalaze gatambule wonna. Naawe abaagala nti omusaala gwa Uganda mutono tujja kuba tufunye big source of income. Namu gavumenti ebalowoozeeko katuwongere okulwanyisa obuli bw'enguzi, buli kimu kyonna okulaba nti ne sente ezo bwe zijja tuzikozese bwe zirina okukola buli Munnayuganda akulaakulane. Tweyanziza tweyanzeege. Ababadde bazimba ekisaawe kino badde tebali Kampala oba tebali Amerika oba Israel oba Tunisia, babadde bali emmere ya wano, bali enkoko, bali amagi, cabbage, so fruits badde bazetanira nnyo. N'abanyolo bakozeemu ssente ate bangi beeyongeremu akukalikiza tweyanzeege. Contractor. Yes. These people, they are here. Definitely. Yes.